teka abawuliriza Abasibe 49 abavunaanibwa n'omusinga wa rwenzururu irema ngoma kya uzuwizire mumbere ku misango egy'obutujju basabye kkooti enkulu ewulira emisango gy'obwakalintalo esituke gende mu bitundu by'ejjinja gye beewuliriza okusaba kw'Abasibe bano okw'okweyimirirwa kakalu. Kino kizzeewo oluvannyuma lw'amayingo ga intaneeti okutaataagana wakati wa kkooti enkulu etudde mu Kampala ne mukomera ejjinja Abasibe abo gye bakuumirwa. Abasibe bano kuliko abasajja 4 n'abakyala 5 bavunaanibwa emisango 41 nga gyekuusa ku butemu, obutujju, okulya mu nsi olukwe, okwonoona ebintu mu bugenderevu, okugezaako okutemula n'obwakkondo n'emisango emirala mingi. Kigambibwa nti Abasibe abo emisango egyo baagizza mu mwaka 2016 oluvannyuma lw'Amagye okuzinda olubiri lw'omusinga wa rwenzururu irema ngoma kya uzuwizire mumbere olusangibwa mu disitulikiti y'e Kasese. Banonge ennaku z'omwezi bano mu mwezi ogw'omusanvu mwaka 2022 basaba kkooti bayimbule kakalu basobole okuwoza nga bava bweru kubanga kaakano ogiweza emyaka 6 bukyanga baggalirwa naye tewali nasuubi lya kuwozesebwa. Wabula leero okusaba kuno bwe kuleeteddwa mu kkooti maaso g'omulamuzi Alisikomo Haji Kawuka okuwulira okusaba kw'abano okutaataaganyiziddwa ng'amayingo ga intaneeti gavuddeko era ng'omulamuzi ali ekkololo tasobola kuwuliza Abasibe bano abadde mu bifo eby'enjawulo. Kuno era kubaddeko n'Abasibe abalala abaali bayimbulwa kakalu nga bano balabiseeko mu kkooti leero okuddamu okuwulira okunoonyereza okutuusa ku misango gyabwe naye nga basinzidde mu kkooti ez'enjawulo mu bitundu gye baagenda okuli e Kasese, Bundi Bujjo, Fort Potro n'abalala badde mu kkomera ly'e Luzira. Omulamuzi Alisikomo Haji Kawuka atandise na kuyitaayita mu mannya g'abantu abavunaanibwa emisango egyo wabula nga tasobola kuwuliza bali mu kkomera ery'ejjinja abasaba okuyimbulwa kakalu. Wano bannamateeka b'Abasibe abo nga bakulembeddwa mu Evans Ocheng basabye kkooti nti abantu baabwe bayimbulu abantu baabwe omulamuzi agende mu kkooti y'ejjinja gy'aba asisinkanira Abasibe abo kubanga olugendo luwanvu okubaleeta e Kampala. Munnamateeka Ocheng ategeezezza nti abantu be baludde mu kkomera beetaaga okuyimbulwa kakalu naye nga kyewuunyisa nti bonna bali mu kkomera limu ly'ejjinja nga baasabadde okuyimbulwa kakalu era ng'ekyandibadde eky'amagezi ye mulamuzi yennyini okusituka agende mu kkooti y'ejjinja awulire okusaba kw'abantu abo mulundi gumu. Omulamuzi Alisikomo Haji bw'ati akaanyizza ne munnamateeka Evans Ocheng n'akkiriza okugenda ejjinja kyokka agambye ntayinza kukakasa lunaku lw'anaagenda ejjinja era rejisitura wa kkooti yalina okubaga enteekateeka eneeyitwamu omulamuzi ono okusituka okugenda ejjinja okuwulira okusaba kwabwe. Abaana 15 mu disitulikiti y'e Buikwe tebasobodde kutuula bibuuzo byabwe byakamaliriza eby'ekibiina eky'omusanvu olw'ensonga ez'enjawulo. Avunaanyizibwa ku byenjigiriza ku lukiiko olufuzi olwa disitulikiti y'e Buikwe Sseruyange Christopher ategeezezza nti newankubadde ebibuuzo bitandise bulungi basoomoozeddwa nnyo olw'abaana abamu obutatuula bibuuzo ebyo. Agamye nti abamu baafuna embuto, abalala baafumbirwa n'abalala baasalawo okugenda ku nnyanja okuvuba ate abalala baddamu kuvuga booda booda olw'ebyenjigiriza ebyokusoma ne babivaako. Tambudde bulungi ku baana be tuyiza mu disitulikiti yonna 1,109 nga kuliko abaana 14,506 bali mu Buikwe y'ekyalo Buikwe South, abaana 13,321 mu kibuga kye Lugazi n'abaana 14,200 batudde mu kibuga ky'Enjeru. Senta zonna zitambudde bulungi era byatuuse bulungi yadde tufunye okusoomoozebwa ku masomero agamu gye twakatuuka nga waliwo abaana batakoze bigezo abamu nga baafuna embuto ogeza tulina keesi 4 mu ggombolola y'e Najja ne Kindi baafuna mbuto ate abalala badduka era ne bagenda bufumbo naye abanga abaana 4 mu ggombolola 2 Najja ne Kindi abafuna embuto 4 n'abalala abawanuka masomero olw'okwefumbiza 4 tufunye keesi engogwe waliwo ku ssomero ly'e Kalagala waliwo keesi 2 omu ali mu bufumbo ababiri baawanuka bali mu kuvuga booda abalenzi kose ne mu ggombolola ya Buikwe y'ekyalo naye tusanzeeyo keesi 5 kuliko abaafumbirwa n'abalala bagenze mu kuvuga booda. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuva mu ssaza Busiro n'abakyala abavudde mu ssaza Ssingo bakiyise embuga baleese ettu lya nsimbi obukadde 62 mu nkola ya Lwalo Lwange. Ggombolola esiyise embuga okuva mu ssaza Busiro kuliko Ssaabo Wali Kasanje baleese obukadde 12 n'omusobyo musaalesi Ssaabaleese ensimbi esukka mu bukadde 9 obukadde 5,900 Ssaabadduka Tabi baleese ensimbi esukka mu bukadde 5 mu myuka wa Kiso baleese ensimbi esukka mu bukadde 30 ate nga bakyala okuva Ssingo baleese obukadde 2 nga zonna zireeteddwa mu nkola ya Lwalo Lwange.
Uwechitibu wa Aginesi Nkugwa omukiise mu lukiiko lwa Buganda ya kulembeddemu abakyala okuva Singo. Abami bakabaka okuva musaza Busiro nga bakulembeddwa mu Sebwana Charles Kiberu Kisiriiza ne bannasingo nga bakulembeddwa mu Oweekitiibwa Agnes Nkugwa omukiise mu lukiiko lwa Buganda beyanziza nnyo mutandao lw'enteekateeka eyalwalo lwange, bagambye nti yambye nnyo abantu okutuuka embuga era neyamba n'abakulembeze mu bitundu bya Buganda okutuuka ku bantu be bakulembera. Kato Federico bali mutajjo omwami atwala eggombola ya Musaalesa. Ekintu ky'oluwalo twagala nnyo okwebaza Ssaabasajja Kabaka eyakituuteekamu era eyatulagira okukikolanga buli mwaka, kubanga okusookera ddala kitugatta nga ffe abakulembeze kuba tuba tutambulira wamu, ate era ne kitugatta ne ku bantu be tukulembera. Nze Andrew Benon Kibuuka, omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala eggombolo ya Ssaabawali Kasangye. Nga tuyita mu luwalo tuyigiriza abantu okwagala n'okutegeera obwakabaka, oluwalo lutukuuma okubeera wamu. Kano ka competitive element kakali mungu okuvuganya kalungi. Zeru mara Murumba Agustino miuka wa gombra ya saba dukatabi uruwaruru no rufiyambo kusoka byonna kutegeza abantu ba Kabaka ebife mengo ata abantu bafene baba bajumbize nyo baruwaruru no. Minista wabachala ebyenjigiriza ne ofisi ya Nabagereka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nachindu Kavuma bwabadde atikula abantu bano oluwalo, asabye abaami ba Kabaka okwongera amaanyi mu kutuuka ku bantu b'amasomogi. Aba abangi ab'olukumi lukumi bakulu nnyo okubanga ensimbi zaabwe zibajjibwako ne zituuka okusinga ffe ab'emitwalo 1234 n'obukadde. Omuntu eyeefiiriza kyalina wadde kitono kikola amakulu manene, kubanga Kabaka ayala abantu bangi. Sanyise nnyo bwe ntunudde mu nkalala nti abantu bangi abawaayo oluwalo era abeeyongedde okutegeera ensonga. Kati omutongole bw'atuuka ewaka oba ow'omuluka, abantu bakyabuuza kyanonye, bamanyi nti buvunaanyizibwa bwabwe. Ministry y'ebyenguudo n'ebyentambula ngeri wamu n'ekitongole ekya National Building Review Board batandise okukunganya ebirowoozo ebinaateekebwa mu tteeka erirungamya enzimba y'ebizimbe n'enguudo erigenda okukolebwamu ennongoosereza. Abakulu mu ministry eno bagamba nti mu kiseera kino tewali tteeka likangavula bazimba mu ngeri yakanaggweramu eyo, ate ng'ensangi zino ebizimbe bingi bitta abantu. Mu nnongoosereza ezo baagala ebizimbe byonna eby'omulembe guno bizimbibwe nga bafaayo okubaliko obulemu ng'abalekerwawo amakubo bwe bayinza okuyita. Omutesitesi omukulu ministry eno ey'ebyenguudo bage yawayiswa asinzidde mu lukungaana lw'abakugu abeetabye mu kubaganya ebirowoozo ku wooteri Africana mu Kampala, n'akakasa nti baagadde basooke bafune ebiteeso eby'abantu bonna bakwatibwako. Kyokka ono mwennyamivu nti newankubadde amateeka gabagibwa agasinga tegagobererwa. Netuwonyawo ne resources ate okola ebintu ebirala. Ekisinibe kigudde leero, abantu bafudde, ebintu byonoonyese, and then you have to foot another building. Process eba mpanvu okutandika okukola etteeka eryo, mulina okulikola technical level, mwemuvaawo mugende mu kabineti mufune olukusa okuwa instruction ya Attorney General okukola ki, okukola biru, bwe mumalawo ate mugitwale mu kabineti, bamala okugikola ate bwemuvaawo mugitwale mu parliament, kitwale ekiseera kiwanvu. Injiniya Flavia Bwira akulira National Building Review Board ne Regan Ronald Namanya omukungu okuva mu ministry y'ebyenguudo agambye nti ennongoosereza mu nnongoosereza zino baagala n'okwongera okuteekawo obukakulizo eri abazimba bwe balina okugoberera obutuukanye n'omutindo era n'okuteekamu obuwaayiro obusobola okuluma abamenya amateeka g'ebyokuzimba. Tulabye ebizimbe bye bazimba and after a short while zigwa, abantu bafiiriddemu, abaana bafa ab'okusomero bajjiridde mu mayumba. Mulimu ebintu bye tutasobola okugamba nti we can eliminate 100%. Abavubuka bakubiriziddwa okujjumbira okwekebeza Mukenenya baleme kweyinulira ku ddagala eriweweza ku Mukenenya kubanga boolekedde okufiirwa obulamu. Omusasi waffe Julius Sebuliba. Okunoonyereza kulaga nti bannayuganda bangi bawangala n'akawuka ka Mukenenya naye nga tebamanyi oba bakalina oba tebakalina, olw'obutafaayo okugenda mu malwaliro okwekebeza okumanya bwe bayimiridde ku bulwadde bwa Mukenenya, ekireese Mukenenya okusaasaana naddala mu bavubuka ab'enjawulo okwetooloola eggwanga Uganda. Bw'abadde yeetabye mu nteekateeka etegekeddwa okwefumiitiriza ku kawuka ka Mukenenya eyindira ku kibangirizi ekya ssettendekero owa Mukenenya
Makerele Business School wano enakawa chaplain owa Makerele Business School Monsenya Dr. Lawrence Semusu agambye nti okujja okweddagala eriweweza ku bulwadde obwa mukenenya nakyo kye kimu ku bintu ebiviriddeko abantu okugayaala era nga bangi tebakyatya bulwadde bwa mukenenya olw'okweyinulira ku ddagala eryaleetebwa okujjanjaba ekirwadde kino. Monsenya Dr. Lawrence Semusu mu ngeri y'emu asabye abavubuka bonna okwetolola eggwanga okubeera abasaale mu kulwanyisa ekirwadde kya mukenenya nga bagenda mu malwaliro okwekebeza ate n'okuyambako abo abalina obulwadde bwa mukenenya gamba ng'abaana abazaalibwa n'obulwadde buno okulaba engeri gye bababudaabuda nga balina ekirwadde ekya mukenenya. Naye sirimu yakyusa erinnya kubanga luli omuntu yabeeranga sirimu bwe yabeeranga sirimu era ng'omanya nti afudde naye ennaku zino ebiragala byajja tuyinza nakumanya nti ono alina sirimu ate sirimu ayongera okunafuya eggwanga lyaffe abavubuka tebabeera na maanyi. Olukungaana luno lwakumala ennaku ssatu nga bannayuganda okuva mu bitundu eby'enjawulo beefumiitiriza wamu n'okusomesebwa ku kirwadde ekya mukenenya era nga lusuubirwa okwetabwamu ambasada wa Amerika mu ggwanga erya Uganda Brown Natalie wamu ne Sabaminisita wa Uganda Robina Nabbanja Musafiri. Ku lwakinaana munaana akatonyeze munaana kyabasa nze Sebuliba Julius wane Nakawa. Bana fenecho ge mawulira agesaawa eno tunaddingana edda.